Kale, oli ku Ugandan lifestyle, amanyanze segaba muri shiti. Mwe bale kulaba kusano gobelele embozo nazi tubera tubatere deyo. Wano ku lifestyle media. Rwabadde lunaku lwakuna, lunaku olwejjo. Omukulu Derek wa radio kosa ne Mona 256 ne bakyala ke kagga enonono nga gye bawummuza omugenzi Moses radio era eno bakyadde mu maka ga maama we amanyikiddwa nga Kasubo Jen wanonono ekyessanyu baamutwalidde ku bintu ebiwerako nonno okugaba guba mutima omuntu oba omuwadde kintu kya bitaano kya lukumi kya bbiri kya ssatu oba ogabye naye mwattu yasazeewo nga tannaba kuddayo mu ggwanga erya UAE n'asooka awubako olubu lw'ekigere ekagga n'alambula ne ku ntaana ey'omugenzi n'alambula n'ebimu ku byasikalira omwabadde mu motoka ebyomugenzi jjukira omwami ono erinnya Derek wa radio oyinza okugamba naye yeetuma radio kyava kuba nti nno baakolako naye ate nga yali nfanfeewe yali mukwano gwe nnyo nga bw'okiwulira omanyi osobola okubeera mukwano gw'omuntu ng'omuntu akumanyi bumanya nti oyo ye segawa okifuna bulungi nnyo naye ng'ate mwattu gwe olw'okuba omuntu oyo akumanyi n'okivaliwinga nnyo n'ogamba mutuufu omuntu oyo waaligwa wendigwa mutuufu omuntu oyo mwagala nnyo ndowooza be twandiyise badai adi ekintu kyabadde kirungi nnyo ekyo munnange okulaga nti omuntu omwagala olina okukola ebikolwa tokoma kulumwa bulumwa wabula olina okufaayo n'omanya nti wemanga omuntu ono omwagala ye biki bye yali ayagala ebyo bye yali ayagala mwattu naawe osobola okugenda mu maaso n'obyagala bw'oba olina ky'osobola okukolawo n'okikolako okitegeera kati nga olaba nti radio yali ayagala nnyo maama we era n'ennyumba erisayidize yeekagga yali agizimbidde nnyina kitegeeza ki kitegeeza nti n'ono bw'aba nga yali ayagala nnyo radio ng'ate mutuufu faani we ng'ate mukwano gwe tekimugaana kugenda kukyalira kw'oyo omuntu radio gwe yali ayagala ennyo era bambi maama yabaaniriza n'asobola obbalambuza ku kitundu awo mu mpolampola n'abalambuza ewaka era we bato ne balabika okubanga beeyongerayo Derek kye wakoze kirungi nnyo kya ssanyu omanyi abantu ku social media tubeerako nnyo ne tunoonya viewership naye nga viewership gye tunoonya abantu abo be tuginoonyaamu tebalina we batufunirako oba tebalina kibafunamu so omuntu ayinza okubeerayo n'agamba yeetuma Derek wa radio kyokka takyalangayoko tamulabangayoko yensonga lwaki aba alina okutambula n'omuntu asobola omushuutinga ebintu ebyo abiteekeyo ayanukulemmwe bafaani be abayinza okudda eyo ne mwebuuza okitegeera jjukira omwami ono abadde eyo Dubai era nga obulamu bwe gyabutambuliza mu mpolampola era yakonekitinga n'omukyala oyo Muna 256 ne bagenda mu maaso ne batambuza obulamu bwabwe mu mpolampola era saawa zino bwe twogera ku bantu oba ba tiktokers ab'amaanyi wodda ku YouTube channels ezikulira ku speed ndowooza beebo kati awo ndowooza otegeera ekyenjogerako naye nga mwebale nnyo kugenda ko kagga okusobola okulambula munnange ku mugenzi ne mumulabako baba tebamulabyeko physically kuba ye kyemmanyi abeerayawo mu bbanga ng'abalaba ekintu kye mukoze kirungi nnyo sera nnyo okukola stories weziti naye leero ŋŋambye kino kye bakoze kirungi nnyo let me appreciate okay ekintu ekyo omutima ogwo bannange naye w'obeera eyo ng'olina erinnya ly'omuyimbire weetuma nga wali omwagala ne waba teyafa naye nga yagwa kitegeera tekigenda kugenda kuno omukyalirawoko n'ogamba naye omanyi ekyamazima nali njagala nnyo omuyimbi bw'ati kaŋŋendeyokko mukyalireko neekwateyo ne vidiyo kiba kya kabi nnyo kiba kirungi nnyo ddala kale tubaagaliza buwangaazi mu bulamu ne mu relationship yammwe n'emirimu gye mukola mu ngero gikakkalabya bulungi nnyo ddala nzisigawa muli shiti.